Kanungu district, and Honorable Margaret has served with us. He served with us in the 9th Parliament and the 10th Parliament, and we did so many great things there because she was a member of the Uoba Committee Forum. She was a member of many forums in Parliament, but especially that forum which takes us as women. She did a lot of contributions on it, and she was our chair for Gender Committee, which produced Equal Opportunities and other committees. And I want to thank God that the time she was serving, she really did a great job, because the committees managed to do a lot of things, including this money, SAGE money. The SAGE money, it was during her time that it came, and she pushed so hard to make sure that we get this money for elders. And she brought together the committee. You know, in the House, when you are there, there's a lot discussed in committees, and depending on the chair of the committee determines on the outcomes. So she brought the committee together, she brought members together. We had never had any conflict or any failures in the reports to the House, because there are committees where you can have a lot of reports and you never see any coming before the House. But I want to thank her so much that she was so hardworking. During that time, we had never failed to get a report from her committee at the right time. So she did a great work, and she was one of our conflict solvers during that time. She could not allow to hear any conflict between the members in her committee. So we want to thank God so much for her life, and we want to thank her so much for her tireless hard work and the contributions she made to this country. And I would like to encourage the family to remain strong, and the people of Nakasongora to remain strong and pray for the family so that God helps them to go through this. It's not easy, but she will make it. They will make it by God's grace, and we pray that God receives her in peace and rests her soul in eternity, because that's where we shall all end. Twagala nnyo okweyanza. Katonda yatuwa magi Honorable Margaret Komuhangi, ne time gye tukozeko naye bannange, yakola ebintu by'amaanyi nnyo okutuyamba okweyongerayo mu maaso. Kyenjukiramu kimu, obutwabire tutandika project ejo bakweta SAGE ninga social protection eyokuha akasente abakuzire. She did a great job, because it was her time that that matter was raised, and she worked tirelessly with the committee members okurebeka ngu twahika tuli erizoba. Mbwenu njagala nnyo okumwebaza n'okwebaza Katonda ti obudde bwe yatusavinga mu Parliament yakola omulimu munene, era nga I don't know, she was very young, yali muto nnyo naye nga atukansolinga bulungi, n'abamusingako ku myaka nga abakansolinga, era nga omukyala nga yeetowaza nnyo, nga abeera wansi nnyo, nga buli omu asobola okumuyamba. So tweyanza nnyo Katonda ekirabo ekyo yamuwa, era n'emirimu mirungi gyonna gy'atukoledde, kubanga twali tutambula nnyo bulungi mu fields, nga bwe tuba tugenze mu field alabika nti buli omu afunye wasula, buli omu afunye kyalya, nga maama buzima. So twagala nnyo okweyanza ekitone ekyo Katonda kye yali amuwadde, era naafe abaakiryako tumweyanza nnyo. Katonda mutute nga bukyali, naye tumanyi pulaani za Katonda. Naye njagala nnyo okwebaza nti yagezaako nnyo time ye gye yasavinga mu house okulabika nti tuli bulungi ffena, bwe tuba tutambudde tuli basanyufu. Mulimu komiti ezaali zitambula, naye nga owulira bwe baba bagenze nga bweroba mu field nga tebabeera basanyu, nga chairpersons baabwe tebabafaako. Naye omukyalo ono yali maama mwenyini, tumufiirirwa, naye pulaani za Katonda. Twagala kwebaza nnyo, era twagala kwebaza bonna ababaddeko ne President waffe nga tetumulese mabega, kubanga naye atukoledde omulimu omunene.
Amanya n'eddoboozi nze Bonan Frank ndi taata wa Honorable Komuhangi omuto. Ffe twafiiriddwa ng'ekika, omwana waffe yatugenzeeko, gavumenti naye yafiiriddwa, ate ne famire yamuwasa gye twamukwasa naye yafiiriddwa, kubanga abadde muntu atasangasangika. Komuhangi oyo muntu abadde agatta abantu bonna, y'omuntu abadde asonda amagezi buli omu n'amusonderako, ate bw'atuuka ku ludda lw'abakyala ne kiyitirira. Komuhangi ye muntu atabadde na ntalo. Abantu balina okunyunyanyunyamu omuntu bw'ava bamwogerako ebirungi byokka, naye Komuhangi talina muntu n'omu gwe yali akozeeko entalo. Komuhangi abadde akola ekintu ekituufu mu biseera byakyo, naye mu byonna twebaza Katonda eyamutuwa. Tusigala nga twebaza kubanga amutuwadde mu bbanga ttono, naye mu bbanga eryo ettono lyasobodde okumutuwamu akoleddemu emirimu egy'amaanyi. Kitegeeza nti ebudde bwe tebufudde bwereere, buli kadde akakozeseza. Komuhangi mwebaza, nebaza ne Faruku alabiridde omwana waffe muwala waffe, tebalina ntalo, bakolera wamu, omu aleeta kino n'omulala n'aleeta kino. Babadde ng'ebintu byabwe biringa ebiseetinge, n'olaba omutindo gwe babadde batambuzaamu amaka gaabwe, amafaamu gaabwe, buli kimu kyonna, ate nga tabula waka abaddewo, atubeereddewo, abeereddewo eggwanga, abeereddewo abaana, asomeseza abaana bangi mu Nakasongola abatali baganda lwe, bangi bayitirivu, mujja kubalaba. Komuhangi akoledde eggwanga, era eggwanga limufiiriddwa nnyo kubanga abadde adde mabega n'agasa. Gavumenti weetali ye n'agasa, n'ayowa omubiri ku lwa gavumenti, abadde ayagala gavumenti nnyo. Nebaza olwa NRM, gavumenti ennungi. Pulezidenti n'alowoozaako ku muntu we n'agamba nti muwala wange yalwadde, n'amulowoozaako n'atuusa ne ku kiseera ky'okumanya nti yavudde mu bulamu bw'ensi eno, era n'akwatako ku mukono. Era ne Pulezidenti Museveni mwebaza ku lwekyo olw'okujjukira ku bantu ba wansi. Haji Faruku baawe ye mwana naye atasangasangika, abadde ayagala mukazi we, yamujanjaba buli wamu wonna nga waali. Parliament for Entebbe Municipality, we are here to mourn the great loss of our beloved friend, colleague, Honorable Margaret Komuhangi. We are really saddened by her departure, but she will always be remembered for being a great advocate of the women's cause, and she's one person who was very passionate about supporting women and the vulnerable. Like my colleague earlier mentioned, Margaret, as chairperson of the Gender and Labour, Social and Development Committee, did a great job in Parliament, and we can see the results through the different things that were achieved by that committee and by the Parliament of Uganda because of her tireless efforts. We shall miss her as a country. Even the place she represented, I'm sure, got lots and lots of benefits from her leadership. We thank God for who she was, and we know that she has left a legacy which should be emulated by other legislators, because Margaret was special to all her colleagues. You know, it is a tough time for the husband and his family. We want to condole with them and to ask the Lord to strengthen them during this difficult time. We believe that where she has gone to a better place, but we would also like to thank His Excellency the President
for always being there for his people, for his leaders. Even when we leave office, he has always given a helping hand. Tuli wano mu nnaku ey'ekitalo olw'okuba nti meeta waffe oba abamu yetuleeta ne mu byobufuzi okuba nti essaawa zino atuleseewo. Tuyina ennyiike kubanga Honorable obulwadde bwajjanga obusaaga era tetwamanya nti bwakumutwala. Nga bamukebera nga balaba akantu mu lubuto okutandika okutuusa lwe bamulongoosa ne bamuddamu era ekyo kitulumye ennyo nti afiiridde mu bulumi obw'ekitalo. Bamusala buli kiseera ate era sitiiru n'afa. Naye ate twebaza Katonda nti afiiridde Mukama waffe. Honorable Margaret abadde omuntu ayagaliza buli muntu, abadde omuntu ayagala enkulaakulana. Honorable Margaret alese enkulaakulana sijja kugamba Munnakasongola wabula mu Uganda yonna. Mpozi era tujja kwebaza ne Pulezidenti olw'okuba nti yatuyambyeko okulaba nti omubiri gwa Honorable guziba Uganda. Tugenda kusigala nga tumusubwa kubanga alese abaana tulekedde abaana abato. Eky'omwana wange kubanga mwana wa mwanyinaze mwana wange kitulumye nnyo kubanga tufiiriddwako omuntu ow'omugaso. Abadde mwana ate n'asukako mu bwamaama nga munne bw'ayogedde nti abadde muntu mukulu, abadde mugasi w'abantu, abadde ayamba buli omu ajja mu maaso ge. So mpulira okunakuwala nnyo kubanga abo abaana ffe bandibadde batuziika naye atusoose ffe tugenda okumuziika. Kale nakuwala nnyo olw'ekyo, mpulira okunakuwala mutima gwange ate n'okwebaza Katonda olw'ebyo mwana byakoze byotomusuubira kubanga abadde musajja. Omwana wa mwanyinaze ye mwana eyasoma bwe yamala buye agenze okakana member of parliament naye atugaseeko abantu bangi n'emifano mingi. Ye mwana agasiza ekitundu, akoze omulimu munene mu kitundu kye, ayambye abanfuuzi, aweeredde abatali ba kika kye. Kale bannange tetumanyi tituyinza okuddamu okufuna omwana afaanana bw'ati. So mutusaasire, mutuyambe, mutubuddeebudde kubanga omwana wange agenze. So twegayirire Katonda. Kale bonze nkuze mulaba nga muganda wange, tusula mu nnyumba y'emu ewa Binyonyi nga muzeeyi era otuuka ewaka agamba ekisenge kya Meega temukigendamu ekyo, mukiwa ekiba ekyo kya mukulu wammwe, nga kwegamba akwagaliza okubeera nti naawe ofuuka ekyo kyakola ki kyali. Nze tukuze nga Honorable yatusitula kuva buto ng'era wajja ewaka omukwano gwatulaga nga tegulina akola ki tegulina ayina. N'olwekyo n'okukula kwaffe konna konna Honorable yatwagaliza NRM zinali simanyi na President Museveni naye ng'ena NRM yokayoka mu district n'ebintu NRM bye yali yagadde okuimplementinga mu district Honorable Komwangi nga buli kimu akikola ki nga buli kimu akikola. Ebibiina by'abakyala sente za PDM zigenza okubeerawo zonna zonna ng'era mirimu agikola buki agikola bulungi n'ebibiina byayo. Era ekyo kiraga nti gavumenti naddala NRM efiiriddwa nnyo omukulembeze w'abantu, omukulembeze ayagaliza, omukulembeze abadde ayagala okutumbula ebitundu bye ebya wansi naddala okukwata ku muntu wa wansi. N'olwekyo kituwa ekyokuyiga nti ekifaananyi kye kyabadde ayinanga omukulembeze eyaliko e Nakasongola ate abadde akyakolera abantu be nga bamwagala. Gange nze Sarah Wakisa nga ndi omu ku baana Honorable Komuhangi yakwata ku mukono. Namanya Honorable Komuhangi emyaka nga 11 emabega oluvannyuma lwa mukadde wange maama okutulekawo mu nsi eno n'awumula. Honorable Komuhangi took over from then. Nampeerera ne malako degree yange yasooka. Mukama mwebaza nti nakola bulungi obutamuswaza
era nasobola ofuna scholarship nensoma ne masters wenjogerera nga njirina. Tuli mu nnaku nnyingi nnyo nnyini ddala kubanga honorable tubadde tumumanyi nga maama waffe. Weewaawo abadde mukulembeze, yali mukulembeze waffe, naye nze honorable mumanyi nga maama. Era nga ne mu sub-county gyenva abamu bampita linnya lye kubanga abadde maama wange ddala. Olunaku lwe nasooka omusisinkana okubeera naye like an interaction with her, nalaba omuzadde. Abantu bangi bwe batuuka waggulu eyo okubatuukirira kiba kizibu nnyo, naye honorable ye muntu gw'obadde otuukirira nga toyinaamu kwesika kwonna. Abadde n'okwagala kwolabirako ddala nga takukaka bukasi nga kuva ku ntobo y'omutima gwe. Honorable mu bintu bye tubadde tumumanyiko abadde ayagala nnyo Katonda. Honorable Margaret Omuhangi. Margaret namusinkana mu Parliament ey'ekumi, naye Margaret yali muntu ow'enjawulo gwe sisobola nakunnyonnyola. Yalina omutima nga gwa buzadde, yalina okwagala, yalina okuyigiriza. Nga bamemba ba Parliament abapya ye muntu gwe wali osobola okutuukirira n'akuwabula mu biki ebikolebwa ng'otuuse mu buvunaanyizibwa obwo. Twebaza Katonda olw'obuweereza bwe. Nga munnange bw'ayogedde, yali chairperson wa komiti ey'ekikulu eky'abantu, era n'emirimu emingi egyayita mu komiti eyo nga bw'owulidde ku ssente z'abakadde, ssente z'abakyala n'ebirala eby'enjawulo ebiyita mu kakiiko ako, yabikola n'omutima gumu n'obumalirivu. Tumwebaza kubanga y'omu ku babaka omuntu gw'abadde yeesiga nga taweereza mu kitundu kye kyokka naye ne mu ggwanga lyonna, ate ng'afaayo nnyo ku bintu ebikwatagana n'abakyala n'abantu abaliko obuzibu obw'enjawulo. Mwebaza kubanga yatuukiriza ebyo His Excellency byabadde asomesa, eby'obugagga, okusomesa abantu okusobola okwebeezaawo ne babeera bulungi, ye ng'abikola ng'omukulembeze. Kale tufiiriddwa nnyo. Ntuusa okusaasira kwange eri abantu b'e Nakasongola, ate ne ntuusa okusaasira kwange eri eggwanga lino olw'okuviibwako omukyala alese omukululo mu kitundu kino. Afiire atali mukazi wange baitu munyoni wange kandi best friend wange, my best friend. I'm going to miss her so much. Timanyire waba ajja kuba kunira sokutunga omuntu onda sokumreplace. I don't think that there is something that can replace Margaret Omuhangi. Margaret weyanfuire salongo kikaija abanga akampogo omugisa najja kwesanga nange nfukire salongo abantu nebanyeta salongo nange natunda salongo ndalongo. Baitu it is unfortunate Margaret Omuhangi kufa kwe kuntira hara muno. Margaret Omuhangi all her life emyaka yemaze nayo 34 good years tuliham. Margaret mwatarwara, Margaret takozesa driver ayivuga abere nakora nokukira abasaija. So nyona mwetaga musaija, ndi other hand tana mwetaga mukazi musajja munnange mbona mwetaga okona mama kakutero driver amatoka yange. So she has been a very strong woman, and I believe where she is even God knows. Baitu it's very unfortunate. Uburwaire bukaija muzano, I think in August. Yatanka kura yenda ya Fokanda tutwala mu clinics twahika tugenda mu mawala otonda tugamba ulcers, which was not true.
so emibazi bamuhaga ntikaliza ulcers obulwaire bwayeyongererakimu ekyalugiremu Margaret yalemera hansi enda yamufukiranda twamwirukye twamutwara mu irwaro nakasero they did what they could alemwa hapo nakasero here in Uganda you to believing at money it's the best hospital so far we have in Uganda but nakasero kakubire yalemwa after I think like 3 weeks to 4 twamuheto amgaramu kamuka kama kilo kimu yabera kimukuru kaje kwa yatanga kuchanjinga to become yellow and no maiso even the skin yataka kufoka yellow twamuka twamtwara mwirwaro chiaka mbalieta Angelo Sabu Hospital in Mbuya reaching in Mbuya there are professional doctors there bakwara just your mood abiyonka they don't do anything else bakamroa burora bagamba she has a problem with the stomach. Immediately, that same day, they made an operation. Which I don't know, because I'm not a doctor. After doing the operation, Margaret but after 3 days, she wasn't. The doctor told me that my wife is dying, and you told me that she'll be fine. Immediately, that same day, the 3rd day, I'm theater. The theater. Bypass inside the stomach to save her life, and that bypass really saved her. After like 2 weeks, the color, the yellowing started disappearing. She started normalizing. By like a month, that is after the discharge from the hospital, Margaret and it became a problem to us, me as a husband. So kuikara munju mkyarawe takunywa kandiwe no. So I had to rush her back to the same hospital. Bagamba they can't manage. What we do is to take her to Nairobi. That was the advice from that hospital where they did her first operation. Mukya Nairobi, they did what they did. They said they can't handle it. So again, we flew back to Uganda. Doctors told us you have to go to India, which we did. But as a family, flying around to India. India very camarayo. This is the 2nd month. Very quickly means Margaret came. No, Yayoka signs at care. She was in fact for a surprise, bring her back. On Christmas, bakamletea plate, baharia, tuna video call. Atakuwa hano wakali Uganda, yanywa, Boxing Day, he's 54 years, that was on Boxing Day, 2024. Still they made her cake, she ate, we were so happy. Yesterday, but one, Moka Ninjaguza Dimai Dr. Kazwang from India, my doctor called me and said, Daddy, you know what? Be strong. I asked her, why do you tell me to be strong? She started crying and said, I'll call you. Switching off. After 30 minutes, my son, Malik, called me and said, Daddy, be strong. And my son lives here in Uganda. Daddy, be strong. I said, what's the problem? He said, Mommy is no more. Couldn't believe it. Umuntu ukawanimanya ningekutabara from India. Mommy is no more. So tukatuna kukwata here and there. Kurana tugarabodi. Good enough, the president of Uganda na yankuwa sawa. Last minute kwa ngarabodi. Kitu kile kinkusima nisima family members. Ababegireho. Abantu banakasongora, barugaga nakasongora. She has got a very good friends. Most of the time, people could come from Nakasongo, her supporters. They come, in our good neighbors, so much, my neighbors. But it's unfortunate today, she's no more. I don't have her. I'm going to miss her. Her children are going to miss her. Mostly the small ones, the young ones. And the one was... Nze Namanda Olivia Sally. Yali
ndowooza nga buli wetugenda mu kampeyini zonna mu buli kimu nga tubeera bumu, nga tubeera ne mukwano gwaffe oyo nga tutambula naye ataliiko kusosola, ataliiko ggwanga, akulaakulanyiza Nakasongola atubeereddewo ng'akolanga omwami, akolanga maama, akolanga taata, nga buli wamu ajjanjabye, akutte ku baliko obulemu. Ennyanja yagenda n'etwala abantu b'Erwampanga n'ababeererawo, n'abawa tents, n'abawa emmere, mu malwaliro n'ayingirayo, abakyala n'abagulira ebitanda eby'okuzaalirako. Honorable ye muntu gw'obadde ng'otuukirira oba ng'ofunye obuzibu n'asiba n'emigugu n'ajja n'akubeerako ku kitanda. Honorable ye muntu abadde ayagala ekkanisa, si kkanisa zaffe zokka, mizikiti omusangayo, n'omusanga mu zaaba Seventh Day, n'omusanga mu ba Church of Uganda, era nga Church of Uganda kale nga enzikiriza ez'enjawulo kubanga ndi chairperson CWF Nakasongola Kidikonale. Kale tumufiiriddwa era ne ku lw'obulabirizi bwonna okutwaliza awamu kubanga ffenna kyatukutteko. Era Honorable tugenda mu miisinga olwa laavu ey'amaanyi. Kati volume yaffe. It is okay. Kale twagala